ku Ugandan lifestyle ngatuliziganya nsubira mule bulungi abantu lje mwebuza isima all access lwachi taina family lwachi taina muchala lwachi taina bana isima all access ono ye muzeyi asinga obukuru mu ba blogger muzeyi kalevu abamba kiriza ti blogger chasinzo kusoma kubanga mukogera ye blogger yogere ebiri mu sense ne wangu badde bangi tibamukiriza amoro kuba nti wa kibina ekiri muyinza na yate mwana tu watu kwa kusensula ensonga otula no muuliza because this guy has facts aina facts na analysis ebyo believe me or not yisima abirina kitegeza ekitabalira ngabo okyulira enyonyonyonyonyona mwe bitu siya bakiya ki blogger siya bana bajja ne batuwe mulo ogwe muzi ebitu byambi yisima ni wangu badde wa government na yote tuka no muuliza no jam some sense is a very good analytical guy mkunyo nene ensonga ze yisima ono banji bamuogerera wana ya mkula mwaka fana ni yao ndi yisima a man came back mbomusajja bamwe chokula bida konti yisima kakafana katambule mwuma uri msede msinga ndi yade wakani nusu bitano katibali mamgeza kumukompe ya ringa kombo ya va Sweden nga ina nusu bitani vya Uganda sebi ya dola after 20 years like that kari yisima taina family taina bana avudio na atuwe nsonga lwa kitazaala atugambye nti ensonga wetu obutazaala eriyemu nti spam ze alina kyabaita low spam counts alina spams ntono omuntu omulamu okuzaala alina okubanga aweza millions za spam 5 mu mubiri gwe era ne speed alina okubanga eri waggulu spams kwe ziddukira okusobola okubanga zikoona eggi mu biseera byakaboozi spams zirina okubanga zidduka speed ya kika kya waggulu okulabika nti ziko ne jeri libeera mu kyala okusobola okubanga omuntu azaala kati bw'obeera nga spams zo zidduka mpola ate nga ntono tosobola kuzaala bye bowulira so ensonga gyabadde agamba nti ekimulemesa okuzaala kwe kubeera nti baamukebera abasawo ng'alina ze muyita low sperm counts mu mubiri gwe era nga tezisobola kukuba ji ne liryasa kye kimulemeseza okubanga azaala yandyagadde nnyo okuzaala naye obuzibu bwava ku ekyo sperm count ziri wansi tasobola kutomera G mu mubiri gw'omuntu n'alyasa olw'ensonga nti eyo gy'alimu so bwatyo omukulu yisima all access bwatyo bw'asobodde okubanga avaayo ensonga n'agitaanya n'abuulira abantu the main reason as to why tayina mwana ku nsi tazaala ensonga eva ku ekyo nti amaziga agazaala matono sperm ze teziwera milioni 5 at the same time zidukira ku speed ntono kiri scientifically tested era agamba nti agezaako nnyo okukebera okwebuuza consultations ku basawo bangi nenge gyasobola okuyambibwamu alabike nti spam ze ziwerawerako zeyongeremu ne ku speed naye agamba nti newankubadde oba tosobola kuzaala naye bw'obeera oli kaliba era obeera buteerevu nnyo ng'amaanyi weegalingira ebintu obeerya butendeza munange yisima all access bwati bwatunyonyodde ensonga n'agiwa that's very bad amedi sibyona bigenda maaso bambisima kiki oba kiki but munayuganda muno abatazaala mwana tu buli muntu ku byafayo byekunsi yandyagadde abeeko n'omwana naye bw'okeera ku makya newesanga mu position nga tosobola kuvaamu mwana olusi kiba tekiba kirungi kiba kibi naye tioba kyakkola kale n'ensonga za yisima all access bwezityo bweziri bwato bwasobodde okuba nga zitunyonyola kale kasitoli mulamu ne sente ofuna omukulu oyo yeebereranga gundi eyo ng'asigala nji bayitao batya Sweden naye kati mwana tu obulamu bwamuteererera talina nnaku emuluma kale nno byebyo ebiri ku mukulu yisima all access ajja kwongera okututaniza ku nsonga eyo gye bujja mu maaso mulyo kwanga mutugoberera nze wasoa Emmanuel.